Uganda BYOGERE. Oliku mkutu kwa Uganda BYOGERE yunajyo sinzi lukuba tengo tulaba. Weba nyeba lidara kuizo subscribinga, okusharinga, okomentinga sakono kumiso mkutu kwa Uganda BYOGERE. Tuga mantuina ye mbuli imbere yukola analysis. Tuga tira kumusonga kubumbolira nsonga sakono kuwa embao za sali za abulijo. Tuli wamu kumkutu kwa ye kolera official. Na usilo kwa tengo gano subscribinga, no sharinga, no komentinga. Omusajja naye ne muwongera okwata muwagira mu ngeri emu obe ndala. Byontu bya Seruganda. So genda kuyekolera nogera ku KAKALAAMU Uganda BYOGERE anti mukutu bali bagweta KAKALAAMU times mu kusoka. Anedda. Wagana. Wanango gwe wadde nnyo. Oba we wadde. Si kirungi kwezimbira ko kintu. By the way. No wa Uganda. Uganda. That's why oina yekolera lero. Eranze we nalaba anti guni. Nze siri wano lwa KAKALAAMU. Ndiwa Uganda BYOGERE. Nene KAKALAAMU. Chiri mwe chigambo Uganda BYOGERE. Katatenga yekorela. Yete yeri antama yogera. Uganda BYOGERE. Watufu. Yes. Nga wasigari mu KAKALAAMU times. KAKALAAMU the answer. Hati nganzi. Zijanta kumokotu guwa mtu sechino. Nali sigenda kuja. Mwali kukwa selector William. Selector William live. Aina wata nkugira. Nangamba yekorela kwata. Niyo rusi chimutabuka kongea na urumu chikutabuka kodoga yusi said no nyo. Taya wala. Mgana wangi. Haba kugamba batu wanga uye ligizi niti inakatengo. Mui inakatengo. Muti anyo. Echama zimechisingo kumara mwa mani KAKALAAMU. Amantume musingo kutia. Bani amere jemulia. Manju bagenda yunga yumugenda yu. Sexi ba mufuna ngai mumufuna katika tutani bulumuni nabo bafalumu nga gwe teri yo spare wabula mubwabula naye atemo batya nyo chichi fosika soda musose kamera kumulembe gwa ale nala yo mulembe chi nze gwenda liye ne mama ange gwe yalaba siraba yo mulembe mulala naye wobote sanga ne baba gwe yalaba kubona abona kwa mani kugamba mulembe gutuza demo abana nabazukuru ne banakabije ne banakasatu munange nino nebo mama awaka abana batuka ne bakukone bagayi tata atacharo ba mama atachara atafisa nebwe nobera ku bantu abatali baganda bo abatali bo bayita mu bafuge emyaka 3 mu mukago yagala ku bafuge emyaka 5 plus okole no bwakabaka munsi yafe ngugulo za fere tukowa asali ku kamera nze KAKALAAMU de ansa nze kakuleke kusigaza emirembe. Anyway, ya kwa hilo liyoti yobulamu. Alhamdulillah, Mungu acha kumi. Adebi somo za binji. Na hiyo wetuli mpola mpola. Wetuli. Uulide kwa kapude mchipuga. Inga uulide. Ocha, oinacho izem. Uganda, nabagamba tu wacha alichigwamu nechini surprising. Kuba tu getinze used kubu. Biba debi gezamo kolache. Biba debi tero kubeira o. Bino bie njini bie tulaba. Era Uganda bwekera neba mu security. Kwa alu ndokuli la kubomu. Tetuwa kuma bili. Yari bili ya meka kwa dika. Bili kumi. Ati kankubuze chibuzo. Bana haba temu. Paino mkodi obu unji. Bwabave guru. Ntikoni. Asazeka abantu emimu. Era abe guru nemba gamba. Nemweche mugao muntu yari ya garo kuba kule embera. Akutuleko kubanga. Echigendo wa chakoni. Bwabaya yari yo kubanze manye Museveni. Nebu haba ya liyo, katugambe chigenira chachari cha kutula, Northern Uganda, ku Uganda, okay? Kubaya galo kufugi rentebe, tata andikira guru, mairo mmeka mgana nge atha. Kubawa. Kukuve guru, paka mchivuma. Katigat, bidi bisatu plus. Bala hafu dengo limu kutambula. I mean hafu. Kakati chidia chitia, omuntu ya galo kufugi Kampala. Ofugire Kampala nga government yo ekitebe kiri Kampala notandikire guru. Sebo. Kitegeeza bwaba yaliyo. Mwoni waffe mu Buganda. Bwaba yaliyo. Nga koni yaliyo. Badde nga nze manyi Museveni. Naye bwaba yaliyo. Toyinza kungamba. Nti ate abantu bayagala okukulembera. Abasazeeko ate emimwa. Afuga ebikekenke. KAKALAAMU. Afuga ebikekenke. That is the question. Kati munnayi bwe tuveeyo. Ano ngai mbadde mwarudo chiraba. Batuve ni tugende mu bijambia. Tetwale da komu chibwetere wema bi. Chibwetere. Chibwetere wa ya chibwetere wa 12. Ene tugenda mu bijambia. Ogundi koni yabali mu paka mu 2 nga mu something yao. Terezo lulimi mu 7 yabali mu. Totia.
Totia, you were Ugandan, my brother. You were Ugandan. Leka kube disclaimer kali tutandike. Abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogere, kasoke tukube disclaimer. Ebigambo byogeza kubatengo uliya ne byogeza kubatengo ofuna. Ku mukutu gwa Uganda byogere tebiri okutatanya linnya lya muntu era tuleeta omuntu yaba byogere de sekinomu. Sibyanga tude mu maso ga kamera ba host wa Sheno, sibya producer wa Sheno ata sibyani ali mabega wa Uganda byogere wabula. Bia msajia wafe, gutuwa tuchazizo wawe umutuwe, gutuwa tuchazizo kwa lorunaku. Naku. Tukirizanti, chetuwa chetuwa ogira, chona chiba chigatako. Nyeo uchiba angachinia kwa chikoseza mgeria mwe ndala, in advance, tisa wachiso nyo. Tugene mazo. Tufunde. Anyway, kakati muna ange, okay, chino chiba decha udo kulavika. Nesijani nkula gakoni. Zagwe mbanyinga museveni. Nesijani nkutuwa lakie masaka mubijambia. Amanyaba kadawo vayi nange njogera. Omwana tuya tuwo tulo. Banange kali tweba kakutulo. Kakati Museveni yabakozeza ke kazeseza omwana tu. Kali yabalumba mutulo. Mwe bali be basomwe twabagamba nga zukuka. Yabagugumula muna bijambyo. Manyi waliwe njalo wakati wo kuzukusa. No kugugumula. Kali bantu baba zukusa. Bagugumula bachi. Bagugumule. Bwe twava mu bijambia ne tugenda mu bomu. Kali kye kiriwo. Ono musajja tayagala nsi kubeera na security na butebenkevu. Oshegera kuba ekisooka kya byonna ayagala okukwatirako abanopu ayagala okuttawo wamanyiwe batamwagalirako ddala nkimanyi Uganda yonna temwagala neriyo gyasaasa ofuna obululu obubiri naye wamanyi nti tebamwagalirako ddala ayagala okubatta then atamala akwate abaagalwa baabwe nti bano be bakoze eki nkulembeza ekyayinza okutta abantu be naawe nkutidde kati Napoleon ono Napoleoni. By the way, sina Napoleon, gwe kankubulire wano mu Uganda, fe twali empanga. Mukama yatuweereza sitaani mu kifaananyi kya Museveni. Wano mu Uganda fe twali ki? Empanga. Kati kankubuuza ekibuuzo, gwe ky'ogamba ebigenda mu maaso mu ggwanga tobiraba. Omuntu abikola takola bikola bya sitaani. Tinegeza sitani ya ino mubili guo mtu wano mu Uganda guwe yambala. Mwani ginira. Nine chizibu chemulina chirichimu. Nize, okute kama mchintu noti mino mpini inga zezikirize cho ya gala sebu. Mtu viraba, neda sebu. Anti, kati chindu chibi nino mwusimu no. Ngamu kama kuwa masu, nenga ritegaswa kulaba biga ina kulaba. Oba ku kizibu no kyamaanyi kakalaamu. Mukama n'akuwa amaaso abiri ngeri yo gwe yagamma naye ng'ate yali etaaza olulaba. Naye ate gwe otunula awo w'owulira we gaagala otunula. Yesewo mukama wange nkuwulira. Kati amaaso ago mukama ge yakuwa njagala ogakozese. Galabe ebintu nga bwe mbiraba. Obwongo mukama yakuwa bungi kakalaamu bulowooze nga bwe ndowooza. Tudde nakyemalirayo we likaguta Museveni. Atigumbula. Abantu bo mu central naddala okyegeera n'ekigendererwa ekyokukwatirako abakulembeze ba nupu ekyokutiisa abantu nti olutalo luba luti bwe wenna agezaako okunenga ng'olutalo luba luti ekyokusatu mubbi nnyo ayagala kubbirako bazungu buyambi nti mumpe ku ssente kakalaamu kamera twagula zaaki mu kibuga mu Uganda. Kutangira uzi bwa misango. Kutangira. Chiba ito Muganda chaito kugema kusingo kukola chi. Okuono na. Okuonya. Kamera ezo, omulimu gwazo te gwali gwa kukwata baziza misango. Gwali gwa kutangira uzi bwa michi. Na ye katibomo omuntu jateka mubaga. Inza ati kutegea kami ya neja. Uyo na ajifuga nge emulaga mundomo mubaga mchimpwe chivuzo. Kambuze chivuzo. Wachi Bobi Wine na singa ya gami ntinzijao. Bali deploy nze. Nebo atayogera. Nanti kati yoyo. Bali deploying. Ali fizi kwa sababu. Kati kankubuze kirala. Mwache mugamba sente z'omu w'omusoro. Bano be musomesa ebyekikisi. Bali azaki bomu netuko okuyingira mu ggwanga. Beba bomu. Beba tezi. Kubanga tubateeka mu sente nnyingi okusoma ebintu ebyo. Ali tubasasula emisaala mingi. Nga bamaze okubisoma. Secondly, kamera z'omu w'omusoro. Zagula sente nnyingi. Okuma muna Uganda. Owai, kale tukiriza. Techigudeo chimazo guwao. Ezo kamera, nache malida chiro woza atifuna mamaze kutaka wezi. Raji ya chogiri ya nitibuli wa mtu genda kuteka wochi. Kamera. Abai, mbuza, wawala bieko kufute jio na. Weba kubachirumi la ambasasi, intibia atandisebiti. Bazebo ibatinewebati. Wawala bieko kufute jio na.
Lweba kuba biriga. Oba wale wale biko kufute jiyo na. Lweba kuba jino Katumba wambala. Ya furuma. Footage? Wa Katumba anga boda zidja kwezi tiyoka zita ambula. Baise wano, baise wano. Naa! Neziku, nebala ganga wa mkuhuku mluba uote ziku watu. Aja utewali kwa kamera hao. Olemua. Mugana angu olemua. Kwe gamba. Zaku tute kuveri. Neba leta. Kadeni wama nyatente woyo footage kwa furumiza. Yuhu waba kubibama sasa ingate wanuteziku laga. Ngaga furuma. Buzu kuke. Bana basanja beba timu. Beba chijambia. Beba bulichimu. Tunula o. Mweba timu. Mweba chijambia. Mweba bulichimu. Mwe mwari koni. Mwe mwari chibwetere. Chone chija chije. Fetu watalafia. Bana basanja babi nyo. Bweba marokole bintu ngebyo. Ngababi teka ku sejirinya. Umanina chema liatandi kilizampola. Akute ba coordinators ba nupu mwe muta manyina kumanya nasembera mpola kuba segirinya nga abantu nno banaye muterwane ko kino ekintu kigwera kuchagulanya olwa lero bakulaga bayise zake jango bitebe wayogedde boti ne boti oshege kakati zake gwe mukono gwa Bobi Wine ogwaddi ogwa kono Bobi Wine we guba gwaddi ndiwe chiva kuzake chidawa. Echina vamo eba kwa tomu kulembeze wangi. Gale nupu bajiwera nga kabinja kaba yekera. Baso wolo kuza FDC. Kubanga bibaji planting au. That is why. Beba ise zake ba itideko besiji. Bega wandika kuzake. Nebesiji gamu wandike ko. Kakati. Time etu kebo biwai ni bama zomu kwata. Nupu bajiweze. Ngeno besiji bama promote nze. Akomewo yeba mute. Abantu bagete tucha ina wakuda. Tugenze nebesige. Neba na Uganda mbalabula. Omuntu yenna awagira besige. Eya wagira nga besige. Ngofuma Museveni. Nagamba wafuma nga mukama Museveni. Mugutamanya. Eya wagira nga FDC ngofuma Museveni. Wawagira nga mukama mugutamanya. Oshake de kakala. Nikolira soka tundeko mchivuga wali. Hey, mention. So, malo kuda kwa mchivuga tukole mention hivyo, Arthur. Echiba deo today. Batu manji bafu nye ibisago. Ela manji bafu. Manji bafu. Si, mfunye amasimu wa genja ulo. Kufutuka mubantu wa genja ulo. Walu mamanga, limu deni makawa. Wabadang kubideko na ngamba. Olimulamu, na chichimu kubisize simu. Olimulamu, tindimulamu. Chichiba de chimu kubisize simu. Kukwante gede, chiba deyeyo. Na wala bali muno mugwanga bade batukubira kubira amasimu lyo mada kubira ku munne oli oti oli oti oli otia lero mbadde na bakatambi waliwo omusajja gwenda bya bade ambadde sati ya white nga affrontinga omusirikale owa police nga mubuza mukola wochi mumbere eno nga buli omu alistaka mu ngeri emu obendala wa police na abuza abadde amfrontinga face to face na mugamba mwagala police kole chikati. Eche chibuzo njalo chikubuza. Kakati muganda wange. Omusajja tata wabana. Botuko kubuza abana tulidechi. Weyambule ngechitibwa chobwa tata. Tata ye last man. Kakalaamu. Omuntu yenna akubiranga maso g'omwana waba kujegude. Kubanga omwana wo akimanyi gwe superhero we. Era buli amunyiza agamba nja kulopewa daddy. Kakati we bakuba. Ng'omwana wo alaba. Ate oba ojeeguuse nnyo. Kubanga gwe last ki? Gwe last man. Gwe last option. Tudde mu Uganda omusirikale wa polisi bw'atuuka okubuuza munnansi nti mwe mwagala tukole. Kitegeeza bana abasajja eggwanga libalemye. Ekisinga okubeera eky'ennaku nti bambi bano abasirikale ba junior officer tebamanyi mizannyo gya bakama baabwe. Soka weebuuze today. Eyo sister center teriraanye kitebe ekikulu ekya polisi ya Kampala n'emiriraano. CPS. Kakati bwe kituuka ku extent. Ne ku parliamentary avenue wali. Ne parliamentary avenue. Nga omuntu asobola okujja n'akuba ekitebe kya gundi kya almost wadde akuba kitebe kya police almost ekya Kampala n'emiriraano nga temumutegeddeeko
kitegeze gwanga libakoze ki omanye mu 7 yalimba ensi najiwa security no. Kali kitegeza bwabasi yakubye security eganye ekyokubiri kakalaamu ono musajja yesomanga omukuumi w'emirembe mu nsi endala era buli wotuuka ngabagira bannange mwami Museveni akuuma emirembe Somalia akuuma emirembe Sudani mu Central Africa bannange Congo Museveni kijja kitya okutebenkeza abaana banneiba n'obagulira akawunga ne balya ne babwegera emiceere ng'abaana abo bali ku kyalo bagoma banoonya bifene Museveni amanyi Uganda nsonda ku nsonda eri mu nsi endala z'akuuma tamanyiyo nsonda ku nsonda how comes ensi gy'omanyi nsonda ku nsonda nsalo ku nsalo ndi mukyalimu ebikolwa ng'ebyo singa siggwa abaabikola I think those are obulizeni ono mutabani we katamira jjobyo muhozi no nyamba obulizeni muhozi kaine rugaba yavaayo n'akola statement nti basobola okugenda wano egini mweno military corp yaliyo Guinea ya soka. Ni wa mama di Bumbuya. Nga mazo kuwamba government. Na gamba fe omudumizwa majo okuntiko ye Museveni. Na mara atu gamba nti mugende. Tuwa ambo uinza muna kumeka. Biri. Ageno kola statement ye. Nge Uganda. Murijo ni emu. Mulimwebi Jambia. Osa gira. Olwaniro mu Uganda. Mulimu boom. Uya gamba uwamba government namba. Munse ndala. Kakati bobo subolo gendo wambe government namba mu nsi endala ngensi yo mu region yemu wakulemyo tebenkeza automatically yegwa abira tabangula emirembe mu nsi yo mu nsi eno data shum mukasera kale ekintu kya happenings oba kati sawa zinenge je kya happening dole eri ku central police station ya Kampala oba ya Kampala oba kati sawa zino bali busy okwetiginya kamera zonna zonna by end of this day tugenda kulaba ani yalese kamera yalese bomu eyo era kubanga tujide kumpeo oyo ne bomu endaje badde bali mu kutegula era webangame nga ku CPS wenyine nga badde ku transformer ne bagitegula bakoseze obukugu obwa Uganda basirikala abolaba ne bakoseze obukugu bwabwe ne bagijjayo nga tenda bakubwatuka katulaba koseze ekyo oloza kino ekyo kutegera ani yagirese kyekina abalemu tracinga mu kamera omu anti omukazi wo we wakaye singa omusuubiza nti ngenda kukyala ewammwe mmaka okumala emyaka 10 n'okwata ne 10 emirala zeddikedi zimmeka biri wabula n'olemu kituukiriza tosuubira nti bw'ona okimugamba mwaka ogw'abirimu ogu mwana akiwuliriza singa aba afunye omuntu omutuufu ogugenda naye kubanga ozze omulimba kakati today nachema yayo weli kaguta Museveni kubutebu ngonna oyongera ke kigambo president Museveni owulira owulira waliwota omuntu yenango omutaddeko title nti Dr. Kakalaamu Senator Gundi kalinange ate nsose kogera title ye onfunda nachema lirayo weli kaguta Museveni bantu banji baze bati obutemu mu Uganda bwa masasi buzenga bubera mu Kakalaamu nawe ekyo kikola ki okimanyi atubulire Fairo ya Chirumira ya komawa. Atubulire. Fairo ya Kawesi ya komawa. Atubulire. Fairo ya Biriga ya komawa. On top of that, njagala bakereba mugambe ye na chemalira. Nti yekolera ine mundu labo bannasulawo. Nti obutemu bonna obubamu gochimindi na chemalira waliwo banna Uganda bayinange mundu. Nabateya wo. Ekitongole kirambe kyakulirwanga Major General Erika yanje chawembole. Kunonya mundu azitya nyo muyekera. Kakati olwalero era emuntu wezana okugwamu nakijjawo ekitongole olwalero kitegeeza obutemu bonna mu Uganda obulimu emmundu buvunaanyizibwa ku Yoweri Kaguta Museveni kubanga tasobola kwebaka mirembe nga waliwo emmundu eri mikono gy'omuntu gwatategeera secondly emmundu ezo ziva mu bitongole byakwerinda teziyingira buyingizi kakati emmundu esasa erigifulumyemu limanya nti livudde mu nundu namba gundi ngotya nnyo nanti bana abatu li maaso balina amaaso gatulule eriri batubulya kigenda livudde mu mundu namba gundi osegera kakale esasa weli balivudde mu mundu namba gundi emundu ebe manyikiddwa ekitongole mweva abaye bani abali bakubye katumba amala amasasi be babakwata babakwata abaliwa abasiraamu kyekyo nagambye okusooka nti ye akwata ejjinja limu
ngagadde kubisa ebinyonyi bina ekinyonyi ekisooka kukwata abo batayagala. By the way, obadde okimanyi nti omusajja oyo asobola okukukuba essasi singa nga takwagala nga nange tanjagala n'akuba ggwe essasi ate n'akwata nange omulala gwatayagala okitegeera kati. You believe nti tewali kigenda kubeerawo era ensi tegenda kutegeera ani abadde mabega obulumbaganyi buno bakimanya ntungezezzaako omulimu ngukozi ngamba kyekyaleero kubanga omulimu ngukozi okubabuusa kiri mu giraasi okiwuzisa otyo kati bomu yakuba ekyanja ebbala teziba nzigale. Uganda, BYOGERE!